Paalamenti ekoze enkyukakyuka mu babaka abatuula ku bukiiko bwayo obw'enjawulo ng'ababaka bannakibiina kya NRM abadde bassentebe b'obukiiko abawakanya okujja ekkomo ku myaka gya pulezidenti bonna basuuliddwa. Bano kuliko Alex Luhondo, omubaka wa munisipaali ya Fort Portal abadde ssentebe w'akakiiko k'ebyobusuubuzi, amakolero n'obulambuzi, Connie Galiwango Nakayinza abadde ssentebe w'akakiiko k'ebyenjigiriza, Sidio Ketayoti omubaka omukyalo wa DCA Padel abadde ssentebe w'akakiiko k'ebyobulimi, obulunzi n'obuvubi bonna basuuliddwa. Kuna kuogata Robert Migadde Ndugwa abadda myuka sente wakachika ebyobulimi n'obulunzi, Roy Katali abadda myuka sente wakachika Kalondole ebyensimbi, omubaka Helen Kahunde abadda myuka sente wakachika ebyobulamu nga nabo basuuliddwa ku bukulu bw'obukiiko buno. Aba NRM gw'abasinga mu Paalamenti y'omwenda twaba wa amagezi obutakkiriza bukiiko bwa Paalamenti kulonderwa bweru wa Paalamenti. Ne bakwata obuyinza ne babuwa ekibiina kyabwe, ne babuwa abatatuula mu Paalamenti, ne babuwa be bajja okunyiiza babalondere obukulembeze bw'obukiiko. We give them that time to do it and at the end of the day they will hit a rock. Kuba tebadde tebatunuulira bumanyi bwabwe bwe balina, ngate babadde bamanyi nnyo ne baleeta abantu abalala abatalina bumanyi. Suzanne Amero abadde amyuka ssentebe w'akakiiko akalondola ensonga z'obwa pulezidenti naye yagaana okuwagira okugyekkomo ku myaka asuuliddwa. N'asikisibwa omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Nakapiripiriti Esther Nyakun. Baba akola ennyo mu nnongoosezi ezajjawo ekkomo ku myaka gya pulezidenti basoosowaziddwa mu ngeri y'enjawulo. Dorine Amule yasemba ekiteeso ekyajjawo ekkomo ku myaka gya pulezidenti aweereddwa obwa ssentebe w'akakiiko akalondola ebyokwerinda n'ensonga z'omunda mu ggwanga n'amyukibwa omubaka wa Munyoro East Nagomu Moses. Jacob Obothoboth yali ssentebe w'akakiiko ak'amateeka akekenenya ebbaga eryajjawo ekkomo ku myaka ayongeddwa ekisanja ekirala nga ssentebe n'amyukibwa Sam Bitangaala omu ku babaka abaasemba alipoota y'akakiiko kano eyajjawo ekkomo ku myaka gya pulezidenti. Robert Kasule Ssebunnyo omubaka wa munisipaali y'e Nansana n'omukuba baka abaali ku kakiiko akakola alipoota yajjawo ekkomo ku myaka alondeddwa nga ssentebe w'akakiiko akalondola ebyobusuubuzi, obulambuzi n'amakolero. Robert Kafero Ssekiroleko omubaka wa Nakifuma aweereddwa obwa ssentebe w'akakiiko akalondola ebyentambula n'ebizimbibwa, songa Beatrice Anywa alondeddwa ku bwamyuka ssentebe w'akakiiko akalondola ekikula ky'abantu. Iyo mbaka wa masikari ga Kampala Muhammad Nsereka abadde ssentebe w'akakiiko akalondola bwenkanya asuuliddwa. N'asikisibwa Helen Asamo abadde amumyuka. Robin Rwakoji mbaka wa Gomba West n'alondebwa ng'emyuka omujja. Nze nsuubira nti bawonye bwonyi kubanga basigadde nga bali ku mazima g'abantu. Wabula wakati mugabo obukiiko buno waliwo ababaka abakazibwako eryakiwagi mu kibiina kya NRM ng'omubaka Mbwate Kamagafa abasaba obukiiko bulabe kituuse mu kugaba ne basindikibwa mu bukiiko bwe bataasaba. Honorable Mbwa was saying, no, me, I'm not very conversant with the gender. I am more conversant with the health. You know, people have different professions and you cannot just drop a person where he or she does not have expertise. Naye njagala okubagumya ne bakuteeka kakiiko ki osobola okuvaayo n'ogenda otesezaako mu kakiiko akalala, ne bakuteeka kakiiko kolowooza nti kanafu ate waliyo ebiyitayo buli kakiiko tutaayirizaayo. Rachel Nakasino Obedi Utale, Byokusa Kidegulira, Kulabukedde TV.